Uganda. Wisdom Kaye alese bwino kubagala okuba nga basula alien skin ate nobat events agambye alien yono yetaaga obudde okubanga yetereza otherwise aina emizi esatu gyokka okubanga ka mwami nobat events atadde akaka agambye nti alien yono bwe bateyetereza okusinza emivu gyakoze Dubai ayinza okubanga atagenda kudamu na kulinyanyonyi WG agwe mukutu akwetuli kwetusinzira okubanga tulaba ensonga zino njagala okubajjukiza olunaku lwaleero video eno ambadde nsaba osoko jikinge ate tubere nga tutambulira ddala omu ate ye nalongo kitone nampijja aina byayogedde ku nsonga za Nobat events ez'okubanga ayagala TikTok eviwo mauli gaffe olunaku lwaleero hankuletedde abingi nnyo ebintu ebisingako awo ngenda kubanga mbikulaga maaso awo ne nga njagala okujjukiza abashadik properties and consultants abatunzi b'ettaka abakugamba banuno beekwate mu bintu by'ettaka mu bintu by'amayumba mu bintu ebyenjawulo ebigwa mu kkubo eri bakugamba balina amayumba n'amataka ku nguudo ez'enjawulo mu kibuga Kampala era nga basangibwa wali kawanda offices weziri osokubanga obalumbayo ate bulamu n'okutambula ddala era nga nkujjukiza mukulu babida za habo group banono abalu bakugu era nga bakozesa ddagala lya kinansi bakozesa miti okubanga balina ebyenjawulo byakutuusaako nga bwogezaako okubanga ogobera ensonga zino kakati omukulu yangambye nti balesa akadagala bakayita kamudinka so munaffe omusajja yenna ngwagala okubaako empeera gyoteekawo mbere y'okuwanvu ya size anjogera wali mu nsonga z'ekisenge bazze okuketaringa so okanga omukulu omukuwonako atembera nabanga agiteekawo so nawe omwami nga wenyuma mu size embeera bagiteerawo ddala nawe omwami ng'amaanyi kibulamu bakozesa ddagala lya butonde bakozesa miti jaffe ejawano ne babanga bakutuusako embeera ey'enjawulo kakati atugenderewo mawule gaffe olunaku olwaleero katutandikirewo bwe tuti mwami Nobat events aonaku aulaniri yasazewo kubanga atunyonyola nti oluvannyuma lw'okuvaayo natandika olutalo ku TikTok ebibye abyeyongedde okubanga bikyuka abasinga balooza anti gavumenti yemulwanisa okubanga alwana TikTok eveewo era nga abasinga badde babitebya anti forces aziva mu gavumenti mwami Nobat events abwe nayogeddeko naye yategeezezza nti embeera eno eyongedde okubanga muzaali yalenya era nga essaawa yonna yandisulawo ttawulo bw'anaaba olutalo ng'alaba lutuuse olutalina kugenda olutalo luno yalubala bubi akyovula bafunye forces naye kennyini ze yali kyasuubira agenda mu kwa maaso awo ayongere okuba nga atonnyonnyola lwaki olutalo yalutandika era agenda lukomyawa era na lwaki alina olutalo kwa alien skin atugambye alien skin ono ay'omu ku bayimbi abasinga okubanga balina empisa embi bukyanga okuyimba kutandikibwa mu ggwanga Uganda n'emiriraano agambye nti alien ono alina omwezi gumu alina ku bbiri zokka ne ssaawa bbiri zokka abenga ekintu kino akiviiramu ddala kakati ye Wisdom Kaye yasazeewo okubanga aweereza alien skin agamba anti alien is a superstar era essaawa eno bwe kigga mu mbeera ey'okuyimba agamba nti mukwano gwe nnyo era ng'abeera amuwa bulamu so abalowooza nti agenda kugwa beetaaga bafune akatebe beeyongere okubanga bamulabira mu kasonda olw'ensonga omukulu atalina gy'alaga tagenda kugwa akinajjukirwa era yavuddeyo okubanga yawoomye omutwe mu concert ya Clever J era Clever J agamba nti amaanyi yagafunye ku nkula alien skin so Wisdom Kaye awasinzidde naba nga atunyonyola nti amukulu ono abalowooza nti agenda kugwa beetaaga bafune kacyayi bafune ne batula beyongere okubanga bekkanya moves ze nalongo kitone avuddeyo naye n'ayambalira mwami Nobat events oluvannyuma lw'okubanga agamba Nobat ono y'omu ku bantu abatalina kubeera discussed y'omu ku bantu abagezezaako okubanga ekibiina ky'abapromota bakisuula mwami Nobat ono yeetaaga okubanga addayo gye yava okusinziira ku nalongo kitone atugambye nti TikTok tegenda kufaawo era atukakasizza nti Nobat events ono abannayuganda beetaaga babenga obudde bwabwe babumumira ddala nalongo kitone asuubira tewakubye nnyolowooza wakubye nnyoze wendowooza asooka mbalekere emboozi zino ate atugenda kubanga tubenguza mauli gaffe agenda okubanga gaddako
mumbera yenja uluwa hanjagalo kuwa ngamba jukiza mikwano jafe hababi daza baina kamudinga baina ka supercharger three phase muhami na ajuna josizu kuwa ngodraba abuntu buno zimba densa bugezeko dagala lino lya butonde hamwami daza yanka kasizanti terina hamu yonaku muntu edha usuru kuwa nga ulikuwa saganya hanuba nga atogula mbu uchusa hanuba nga kumamaka nobla mubo abulunji nyo so information weli yao so kuwa nga mkulu mkubila kuka simu anuwa nga ni WhatsApp asuwa kuwa nga kudamu atuvula mne utambuja dada abulunji nyo mbele ayo kuja njaba katukende mauli gafi usoko galabe then tukena kuwa tuwe kwe yongeza Spice dana ya siri kakubanga spice dana by then ya maze okuno huzune na abantu nchuka chuya. Nini ya dada ya tuka spice dana? Singa ya ringa waliwe ya li. Tuandi vude muswing. Nitu siri ka. Awa gai batu bai wano uza batu uka. Mze katika mkereze. Ela gai. Ochipa nyinti maisi mamu nabwe kulea tiket. Ela yusi mandamu gamba. Oh, aibiri wa. Wei wa. Kakaramu mulete wano. Yeye kulea ma tiket. Osegede katinga follow ya nkubira. Kaye omanyeno show yetaga egenda kuba ako munene ojeta na gwe muloli ne mugamba kwabo bonani munene gwe bambuli ani munene chobola bela show ya baturamu super dad osegede na muwa mura ne mugamba todanga mu kummanyirira no kubira simu mbo maitu genda kula kwa tuti nonya tiketi yao simanyi ochipanyi ntina abana wage na kupapo pate Dubai basura kukata anda mbubedi space ero video wazi kore langa murumu ya mbuni anakulige kwa manye migonge jale Dubai kati mureme kudira ba hii babuita ba promoter ba hii goku manjira kuranga wano basiba naba hii mbibenu machi hindi basiba hao wina buzibu china hiyo na alien skin tutaandikira hao sina buzibu na ye Nini nubuzibu ne karakita ye. Nibi vya zaakula. Alien skin. Nzenzikiza nti katonda mbule sinze na mwisao. Na hata ya gala koza malaya nike mutaka. Mkaseda katono. Mka makambu uwele de hype. Atuso kuroza nti no yewe chitalo enyo. Alien skin tayina nyonja ulo nabaindi ba TikTok. Wala labo nabonanga ukategole jivali mu. Nipa yeso ya mku BMP chamu sukuru miyamu. Kuyaleje ya kubidanyi simu na mutegeza nti kwa mumauli la ya galachi. Bebele vya anja uwe. Ya. Buri mutawano ndewe ya balo ugulamu uwe. Kwa ya gala bubele. Katua mtu wa malo fune rinya tufu nobuzi. Buri mtu ya gala muwabule. Ushitagira. Buri mtu ya gala mula kiba selebu bainuwa kwe isa. Chukata ama babakala umegeze kwa selebu. Teba bedanga kwa ya deba negi na boku chitundu. Ya. Kati mwa galo kugaidi ngomu kubuka aliku international level today. Ya. Tichijia kukola. Wabula,
katonda yamuwa erinyeru lyakolashi lyalina obudde womukka kanyiramu kama yabukolashi yabulina muleme kubera chikolime lyo bulamu bwa mmwe kwa wali wabamwogerako ebirungi zende bawo TV singo mukyaza bajito ba galaxy yes emwogerako ebirungi ni atira inale bawo abantu banamawele babonga nabo kitegeeza TV sindike yo omuntu asobola okutegeera omuntu oli kwa buli muntu aine abantu kati nze mu tebasola tusanga tuzanyi kubanga entegera yange si ye yamweze ndi mukulu ndaba bintu byaffe byakikadde nnyo tuli badda kati mwe muyina eyibasanyusa nina namwe ku myaka gyammwe nga nze sibitegeera ku kiki kati bakunsindikira mu budde nga bwakwogera ku bintu bya myaka gyange tuyinza obutakwatagana ku kiki mulungi kati bakunsindikira nkwogera ku bya myaka gyammwe tusobola okukolagana yes njalo njala tumalirize asheno yalisa